Sebo tata, batu gambi mbu kucha kuno bakuita Jackie Chan. Mbu gwe Jackie Chan bwe Uganda, mbu jeti litoleta, soko tulagemu kukungufu abo. Kati Jackie Chan, ebyo byonyolo emikono oba okola ki? Biro sikadogo. Oba okola ki? Bera sikadogo. Ate dogo oba olizaawo? Nandijjayo nagenda ddimukubisa. Ng'ogenda ddikubisa? Abaira atawanya abantu. Nga bana abatayagala kunaaba. Sooka oveeyo totukuba eddogo. Wamma sindiya rosirooko jangu omulage ono Jackie Chan nti talina ky'ayinawo. Mulage.